Okay. Mwasuze mutya mwenna abalaba Zula Mazima Express, abali e Norway, abali e Bungereza, abali e Germany, abali mu nsi zonna, abali e Bungereza bamba konyeko. Donda kinye ndoza calls nga, ndoza nga abili mubili, baziba Bungereza. Calls ndala, wali umuganda wangu wa linyachi, yangami wa linyachi. We Canada, wali wo, amita Kakande amita nyo mama we ali Bungereza eyo atuyanza nyo tuyanze ge atonna chewa wasobodde okutuwa mu magezi gonna namu abatuweredde omuzini nakwe bbiri okulaba nti no tuyita mu njege eno gye tukola ki gye tulimu ku kamera ninako beki naye bidi ebiseera nga omala agamba ku kamera ninako mpesokola naye kati ku kamera ninako beki So nze wano unaku nolwaleero olunaku olwokubiri siwe guli unaku nolwokubiri zeneka update kubanga abanji awumbadde mukubiranga calls bikibiki ntuma latuusewa ali kuki tukoze ekyomujjayo kikikati ekyetagisa kubanga nasema ba update nga mbagamba nti nno alitudda wanti sinaya babutudde kololo bikibiki naye naddamu okunoonyereza nga nkwatibwako ne ba bakyali ba Umar ennyo bachali ebyennyinnyinnyo ab'omunda mbandi awo nabankubira calls ez'enjawulo ne bagamba nedda update tugirabye naye tali luddawa tali kololo naye bamututtewa kiso so onako olwekyo nadde noba update naye nabadde bize nnyo ne sitasobola kukwasaganya nsonga yakuba nti nno njogera kukonamwe naye kwe kusalawo amakya g'olunaku olwaleero bagwe show nawo naagira biro basaba mmeka kinasinzira ku time zone okuba nti nno nkutuusaako update yolunaku lwaleero ekindeese olunaku lwaleero kubagamba nti Umar Gyali ekindeese kubagamba nti Umar Gyali ali safe and clear though ebyokkomera nga mubimanyi nti ekkomera era mu Luganda tulina olugero olugamba nti omuntu akwagaliza ekkomera akwagaliza magombe oba akwagaliza ntaana nti omuntu abeera mu kkomera anti kibi nnyo weyabaye aba teyeetaaya rights zonna ziba zikoze ki ziba zimugiddwako ng'essimu tasobola kwogerako n'abantu be tasobola kukola ki tasobola kubeera abantu baayogerekoko na muhimu abamunoonya abakola ki naye ali wakiso ku poliisi ali wakiso ku poliisi era nebaza munnamawulire wa fuumu gwe twatambudde naye jjo muganda wange oyo mukodomi wange I salute you ankoledde omulimu ogw'enjawulo okuba nti nno abantu bazuula amazima tutambulira ku pesi yemu ffe abali wane Uganda n'abali mu nsi zonna ezeetolodde worldwide nti tuli ku pesi yemu kati so munnamawulire oyo twamusindisa eyo mukodomi wange oyo mwagala nnyo kaweesa nkwagala nnyo ankoledde omulimu ogw'amawulire gwennyini era muli nenamba nabuziza ne Rebecca ne mugabo waayo muko oba yasoma ku mawulire ayinza okuba yina mukelementi kajana lizima katonotono naye kankweko ku bitonotono kwa mbadde mumbuuza ofisi wajirabyeko wayogeddeko naye naye kambayo ku videos kambu 234 twabadde nga tuli naye ku poliisi video bwezigamba ezo nga bw'ozirabye njagadde zibaleetera kubalaga nti omuntu gwe tubadde tunoonya ali awo naye nze mbakiwalingayo ekintu kimu nti nno affe tetunnapowa tetunnaggwamu maanyi tetunnapowa wadde n'akamu n'akeddagala naye era kyensuubira nti twagala nnyo ebintu by'omumateeka that's why Umar lwadde bamukwata teyagize teyaganye era bamukute bulinyo namuteekako embingo nga tawalidde kubanga twaganye ebintu by'okutwalira byobutatwalira amateeka mu ngalo weyabaye senga yadde tali good citizen yandibadde adduka naye yagambye kangende nkole ki nkimalize banaye n'essaala zammwe nazo nnungi nnyo zembadde mumuweereza zembadde mumusabira naye era naffe nno tetutudde tukola butaweera nga tuyambibwako Uganda Police n'abantu ab'enjawulo
okulaba nti nno nti ekintu kino kikola ki ekintu kino kiggwa mu bunnambiro. Bwenabadde njogerakuko naye nganze omuntu alina ebintu bye yangambye mbategeeze ng'abazuula amazima mulwanirireko, kubanga ye wali ali yeka n'abasawo mulwanirireko, kyonna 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 kye musobola mulwanirireko, kubanga kati embeera gyalimu era namwera mugira embeera gyalimu. So mulwanirireko alabe nti nambayo, kubanga emisango ogenda ku poliisi nga bakutaddeko musango gumu, naye oba oli awo ne baleeta fayiro nga 7 mwana, simanya onaalya simanya munsi yeyotuke, simanya ono akola ki, simanya ono akola ki, simanya ono kati atendeka bayeekera, simanya ono kati akolana n'aba ADF. So bintu binyo bye bayinza okuteekako ku emisango egy'amaanyi, naye bwati bwe yamesaji bwe yaŋŋambye gye batusizeeko. Ekirala naŋŋamba ŋŋambye muganda we Godfather nti yeebale nnyo, yeebalire ddala, naye inshaallah naye Godfather tofaayo, Godfather tofaayo, byonna byobadde oyagaliza munno naawe era akatambi kati kyuka n'okola ki, naawe n'ogendayo gyewali oyagaliza munno kola ki munno okugenda. So byebyo bitonotono bye njagadde obaleetera. Abadde bambuuza mu kabokisi kange nti nno wayogedde naye wamulabyeko, ndowooza videos muzirabye nti nno twabaddeko naye ne tumulaba n'atugaba bannange, yagambye ekintu kimu, ayagala one love, ayagala one peace, tusobole okumulanira. So wetuneegatta awamu era bagamba okwegatta gemaanyi, nti wetuneegatta awamu ne tuvaayo nga wazuula amazima fratante, wazuula amazima family, atuli emitwalo nga 8 oba 9 tugenda 9 y'abasubscribers oyabaye abantu abangi abakukkirizamu byozza okola byonna byonna. So nimuda kikamika sigabawo kamera mani. So kaiko kapudeti kenyagadde okubawa olunaku luno olwaleero olwokubiri, naye katusane kyonna kyonna ekisoboka era ŋŋenda kudda nga mbawawa we tuba tutuuse, obaana aba bamutadde era nja kuba nde era gasamunandaba nga kamera nzize tuli babiri ng'omanya nti nzize mwani by'abantu nti bamaze okukola ki, bamaze okumuta. Naye nebaza nnyo Uganda Police okuba nti tukolaganye nnyo namwe bulungi nnyo, temuna tuyisaako obubi, sisoba nabba waalira nedda. So tutwala steps zino mpola okulaba nti kino ekintu kiggwa. So abaliyo mwenna mutukwasizeeko, twaba mu mulimu si munene, mutukwasizeeko tulabe nti nno muganda wafuna akola ki, ava mu nkomyo zalimu. Mbadde mutesokola, mbadde ne Rebecca ku kamera ne editor waffe waali asako ne cameraman agenda okubeera butereevu nga atuwa ekifaananyi okuviira ddala eri ewakiso. So update yona yona, niba naaba mujiba kiso nga mututewa era ngenda kujibawo, niba naaba batuuse nti wano wea process yetutuuse ngenda kujibawo, siyinza kukola ki kubiba ma. So bwekityo bwekibadde, tuddemu mulundi ogunabaguzeeko kapudeti konna akanaaba kalingiddewo, kati nze sijja kwetekako kiri ekya segirinya ti Mr. Update anenze bagambye nti update yona yona nakubanjibawo. Musibe bulungi oba musule bulungi, kisinga ku time zone gy'olimu, mweraba.